sirina ko kyengenda kubikola kubanga tebiyise mu mateeka. Singa byabadde biyise mu mateeka nebampita nga kisoro yabadde eyise mutuufu mu mateeka mu kooti nenzija ne mbeera nga mmanyi oba nabali nga ebiwandiiko order service babadde nazo nga zaabadde zayise mu mateeka nga tufu ne bantegeeza nandibadde nsobola okukola entegeka nenkola ki. Bwatyo Nagaga w'omu Kampala Haji Haruna Ssemakula amanyiddwa nga General Parties bwazizza ebintu by'edduuka lye ebisuliddwa wabweru Bawanyondo ba kooti. Abakulembeddwa mu Kirunda Moses nga bamufuna n'okulemera mu kizimbi ate nga takyasulira kati okumala emyaka 17. Kirunda agamba nti yatumiddwa abayindi abakunnaala Pradeep Kaliyo okujja General Parties mu kizimbi kino kyaludde ng'akaayanira nga yagenda dda mu kooti omusango ne musingirayo n'agenda mu kooti ejulirwamu naye gye gwamusingira ne babalagira bamugobe mu kizimbe. Tulagira mu kooti Okusobola okufulumya ebintu bya Ssemakula mu kizimbe, Bawanyondo bakozesezza gas okwokya kufula ezibadde ku kizimbe ne baziggyako olw'okufulumya ebintu ne kutandika. Mu bintu ebisuliddwa wabweru mubaddemu sipiyo w'emmotoka, owa buli kika obudomola bwa oyiro, empiira gya mmotoka, enabirwamu za mmotoka n'ebintu ebirala bingi. Haji agamba nti ebintu bye ebibadde mu kizimbe kino bisukka mu bukadde 10 nga bw'abikwata ku kijja kulaga nga ye yakkiriziganyizza n'abazze okubikasuka. Haji bw'aganya okujjayo ebintu mu luguudo ebisuliddwa, akuliddemu Bawanyondo ategeeza nga ye bwe yalagiddwa okubifulumya nga nnyini byo y'amanyi ky'anaabikolera. Kati emma mukwasizza ekintu kye ye waddembe okukola kyayo. Abamu ku babaddewo ng'ebintu bisirwa bweru basabye Haji ebintu abigyewo nti kuba bya nsimbi nyingi aleme kufiirwa kizimbe ate n'ebintu byalivuddemu ssente nabyo bibbibwe. Bambala zaabwe Ssemakula ne Nakalule Mariam be bakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.